abekumidde ku The Mix Media mujebaleko gye mutuusaako engalo amannya n'eddoboozi ankoseeki pulezidenti w'e Masaka City. Bambi kusaba osubscribinge, olikinge, okomentinge, ofollowinge. Ntumirako abantu abali e Qatar, e Dubai, abali mu America, abali e France, e Germany, e South Africa, abali e Kenya, e Tanzania, wamu ne Rwanda, nammwe abali wane waka, batumirako nnyo. Naye nga njagala okutumirako ne Sima Grace, Rose Shila, baagala nnyo, ne Principal mutumirako nnyo, Robert Kyagulanyi Sentamu, yoga okuba emisomo oluku mu mutwe, yoga. Era olunaku olwaleero ntuuse nga mbaleetedde ebyafaayo ebikoleddwamu mwami Robert Kyagulanyi Sentamu byakoze olunaku olwaleero. Ennaku z'omwezi leero ziri 8, omwezi ogw'omunaana 2024. Essaawa zigenze okukoona ssaawa emu ng'amaze otteeka ebifaananyi ku mutimbagano ng'afunye diguri ye mu mateeka, giyite bachelor degree, bachelor of degree, ng'amaze okugifuna mu mateeka, ng'agifunidde ku Cavendish University. Agambye olugendo terubadde lwangu, naye asoose kuyozaayoza babi ne Secretary General Dr. Louis Lubongoya, n'amuyozaayoza. Naye weebale kungomya n'akumbererawo, kuba oyo yasooka omusomesa constitution y'eggwanga, kuba kiri n'amaliriza ng'azeeyo asomye mpaka wafunye diguri ye. Era kati buno obudde Robert Kyagulanyi Sentamu lawyer, naye kati alina kuddayo ku RDC n'afunayo ka diploma, n'asomayo emyezi gibeera emyezi 9, n'amaliriza n'afuna empapula ze ku RDC, n'aba ng'asobola okutuula mu kkooti n'asalira omuntu omusango. Kati buno obudde asobola kukola nga pulida, n'asaba abantu omulamuzi, n'asabira omuntu bayiro oba n'afuna abamweyimirira. Olina asobola okuvaayo, kangeze nga olaba nti abannuupu bamusibye, n'agenda n'asaba omulamuzi omuntu oyo mumuwe bayiro. Buno obudde kati kyayinza okuba ng'ayinza okukola. Anilesi ng'azeeyo ku RDC n'afuna ebbaluwa eyo, aba akkirizibwa okutuula mu kkooti n'asalira omuntu omusango. Buno obudde diguri agifunye, agifunye mu mateeka. Naye abantu bagezezzaako bangi okumulemesa n'okumutawaanya, naye abalaze nti nsobola. Oba kati kireka mwami Bebekulu ne mwami Kenzo tetumanyi, oyawoza muno simanya PCM esinga diploma mwemu DD, kale n'omutunuulira. Naye nga mwami Robert Kyagulanyi yoga, n'abannuupu mwenna muyogeyoge. Naye nga njagala nnyo okutumirako Lumbuye, Fred Lumbuye, nkwagala nnyo musajja gwe, ne Bumalu Kiseka, mbagalira ddala era abaami ababa bandabirako, mbagambye nti mbatumidde nnyonze ankoseeki pulezidenti w'e Masaka City, mbagala nnyo, mbagalira ddala. Naye nga Principal yoga n'abannuupu mwenna muyogeyoge, famire ya Kyagulanyi yonna aba Miki baani muyogeyoge. Naye nga Principal webale kuba kufuna diguri yaffe eyo, mmanyi tebibadde byangu, naye Mukama Katonda akubeereddewo. Alisomedde awo Cavendish University, nga bamutikiddemu, abaali bawoza mbu teyasoma ebintu abinewo, omusajja mugezi nnyo abeerayo. Mujjo mbadde mumulaba ng'abeera awo akutte bu constitution, nga mmanyi byakwejalabya, naye nga byebyo. Atumidde nnyo ne ku Don Sheriff, bonna abatumidde, bonna abayoza abaagaliza emikisa myereere, kuba basobodde okumubeererawo, ssaako n'abaana be. Ye mwami Robert Kyagulanyi Sentamu diguri gy'afunye mu mateeka, olunaku olwaleero. Sigenda kusukkawo wano, naye nga njagala nnyo okubajjukiza bambi mu subscribinge, mu likinge, mu commentinge,
naye nga tuyozayoza principal okufuna bachelor degree mu law oba okufuna degree mu mateeka. Ya mateeka tegaba mangu, just osoma emyaka gibeere etaano n'omaliriza. Bano abakoosi endala oluusi basoma esatu, we batyo. Bano osimanya social worker baani, n'eyo gali gibeere emyaka etaano egijjudde obulungi. Mubeere bulungi, mweraba Ssaabasajja Kabaka awangaale.